Olunaku lw'eggulo twakulaze emboozi y'abaana babiri abattiddwa mu kiteeberezebwa okubeera okusaddaakibwa ku kyalo Kirinda mu gombolola ye Lwamata mu disitulikiti y'Ekiboga. Ebitundu byabwe eby'omubiri ne bisuulibwa okumpi n'ekkubo. Poliisi yafubye okunoonya abateeberezebwa okukola kino nga we twakoledde emboozi eno ng'embwa ekonga olusu ng'egombye w'omu ku batuuze amanyiddwa ng'omusawo w'ekinansi Sulayiman Sentongo kyokka nga ye yabinyisa edda mu nsuwa. Leero tukitegedde nti poliisi yasobodde okuzuula ebitundu by'omubiri ebirala omuli ekiwuduwudu kya Sylvia Nantongo ko n'ekimu ku bitundu ebya waggulu ebya Esther Nakasumba ebyasangiddwa ku kyalo Kasenena mu gombolola ye Kapeke mu disitulikiti y'Ekiboga. Tusobodde n'okufuna ebyenda ebya omwana ono omuto ow'emyaka ebiri n'olugoye omwana w'emyaka etaano Nantongo Sylvia lwe yabadde ayambadde. Mungeri yeemu poliisi etubulidde nti yakutte Phiona Katusabe eyasangiddwa mu maka g'omusawo w'ekinansi Sulayiman Sentongo kyokka nga ye yabirese bimugwe enkoto. W'emyaka 19 guno gwe twasanze mu maka ga ateeberezebwa okubanga musawo wa kinansi Sulayiman Sentongo ono twamukutte omukyalo ono ng'akumibwa ku poliisi yaffe y'Ekiboga. Yombaka Pulezidenti Ekiboga Mariam Nalubega ayisa abakulembeze b'ekitundu mu ggombolola ettemu eryabadde babeeko bye bakkaanyaako. Alangiridde ekikwekweto ku basawo b'ekinnansi bonna abali mu disitulikiti y'Ekiboga nga kyakutandikira mu ggombolola ye Lwamata ettemu gye lyakoleddwa. Buli musawo wa kinnansi mu Kiboga akola emirimu nga tayina biwandiiko bimukkiriza kukola mirimu gino tugenda kumuggala. Yennyamidde olw'amasabo agameruka mu buli kasonda kyagamba nti kireetedde abafere okwerimbika mulimu guno. Kyokka kkaatirizza ekyabazadde.com okulagajjalira abaana baabwe ekibaviirako okutuusibwako obulabe nga buno obwewalika. Tuve ku baana baffe, omwana waaba ayina ye onawonawona w'atambula. N'okutuusa kati poliisi ekyassa amasiko okukwata omusajja Sulayiman Sentongo nannyini ssaba embwa ekonga olusu we yakomye annyonnyole ekyamanyi kukuttibwa kw'abaana bano.